Yes, amacha amalungi abunakulala tukyali fenna nkwebaza nti wabale okubeera naffe ebbanga lyonna ali ku lutimbo lw'emirembe Salamu TV programu omukeeze ensonga mu nsonga ke kadde kano akatuufu kennyini. Sabiti eno nayagadde nnyo okukwata naddala kutunda ku nfuna yaffe ebyenfuna biri bitya tutambula tutya ffe bwe tuba tukola emirimu egya bulijjo. Nakola bbalaza walaba ensonga gye naliko yaffe butabeera balambulukufu benkanya tetuli beerufu bwe tuba tukola ebintu n'omuntu yandikuwooza okoleka business oba kutandikira akantu takyakwesiga, so obwesigwa butambulidde ddala ne bugenda ne mu nsi ezitali zaffe. Tuva wano ne tutambula ne tugenda mu mawanga g'abannaffe amalala ne tukolerayo ebyo bye tutateekeddwa kukola. Abaffe waliwo obuzibu obw'amaanyi bwe tubadde tulina bannaffe byensubuligana ddala mawanga g'Abawarabu, muwanga bwe ngamba g'Abawarabu omanya Saudi abamu mwali, muwanga gaffe ago gonna tulina mu Jordan mwali, tulina mu Bahrain, tulina mu amawanga amalala ag'enjawulo. Olunaku olwaleero nayagadde nnyo mbeere n'omukungu akwanaganya byensubuligana mu nsi ez'enjawulo. Olunaku olwaleero mwami Migadde Habibu mwali mu studios era bwe tugenda okwayamu tulabe bannayuganda abagenda ebweru okukola emirimu mu nsi ezo bakolerayo bye bateekeddwa okukola. Lwaki obuzibu tubuwulira eyo tyanze Abawarabu bankanyuze nze bankola bati. Abaffe busosoze oba ffe tutakola ebyo bye tuteekeddwa kukola. Abava wano nga mugenda okukolayo mufuna training emala ti ensi gy'ogenze si ogenda kukolayo bino oba kale katulabe embeera yonna. Mukadde wange Salamu alaikum. Wa alaikum salam tumakata. Nsanze okulaba. Nalo bwenti. Obulamu buli butya? Alhamdulillah. Amina. Mukadde wange nsaba ombulize kuba tulaba amakya ga leero ate tweyongereyo. Abatulaba amakya ga leero balamusizza nnyo basuubire nti Mukama abakwatiddeko byonna. Katumwebaze kuba ku bantu muli balamu n'okubasoboza okulaba nti musobola okuweereza mu ngeri y'emu oba endala. Kuweereza ensi yaffe n'okulaba nti muyimirizaawo obulamu bwammwe mu ngeri y'emu oba endala. Amina. Mukama abankumire. Otyo bwetyo katutandikira olunaku lwaleero. Mukadde wange ensubuligana eno ebyenfuna mu mawanga ag'enjawulo saba osooka okirambulire Munnayuganda kubanga kibadde nnyo mu Lungereza head of commercial diplomat. Kyengeza okutangaaza abantu diplomasi yaffe oba diplomasi yakyuka. Diplomasi etegeeza nti enkolagana n'amawanga amalala n'ebitongole ebirala ebigwira mu bufunze. Diplomasi yakyuka webadde egyekyuka naffe tugenda twandijasitinga mu ngeri eyo. Kyova tulina kyetulina commercial diplomacy. Diplomasi oba enkolagana y'amawanga amalala nga go gafokasinga nnyo ku busuubuzi. Netuba ne bayita public diplomacy. Diplomacy yo nga yo essira eriteeka kulaba nti ekwataganya n'abantu ba bulijjo oba n'abantu abalala mu ngeri endala n'ebitongole ebirala okulaba nti tuteekawo okutegeragana ekola ebyetya tukola tutya emirimu kwegamba tuliwo okuweereza ensi zaffe n'abantu ab'enjawulo. So netuba ne diplomasi w'enjawulo ndowooza ojja kuba lunaku lulala ndowooza okutangaza abantu diplomasi etuta the digital diplomacy. Ennaku zino abantu bali ku WhatsApp bali ku ki bali ku Facebook bali ku ki na diplomasi oyo mukulu okulaba nti tayimule mu biseera by'amangu tuweereza abantu. Waliyo abamu nga basinga ku Facebook ne CBS n'abalala badde batugenda bayita ku Facebook page yaffe bagala twagala kutegera bifo eno netwogera nabo n'abalala ne Vision Monitor n'ababula ebitongole ebirala tulina nabo ku WhatsApp. So kyetwagala eyo now digital diplomacy public but by using the digital tool.
byebyo mune commercial kya busuubuzi bitutungulirako olwaleero mukama tusaasire kale bwe tuli bwetyo olunaku olwaleero wenyini wotandikidde twagala tulabe bannayuganda naddala ffe enkolagana yaffe n'amawanga ago amalala naddala mirimu gye tukolerayo era byebyo byenfuna eby'eggwanga tulabe tutambudde tutya obabaddemukko era obalabye embeera eri etya ekituufu njagala tukwate munnayuganda tumugeraageranye but compare no omusajja omuwarabu tulabe enkolagana yaffe eri etya eyo enkolagana simbi ate era manyi enkolagana eri mu bantu babika bintu bibiri oba yagala okufuna enkolagana ne mukyala wo olina okukyusa nakutegeera oba kafuna enkolagana ne mukwano gwo mulina okulaba mwenna mwetegeragana so kyonna byonna mubeeramu okuyiga bwe mubulamu okuyigangana obukyamu bujja mufuna obutategeragana so byebimu ebintu betubadde tuba tulaba nze mbadde nkola nnyo research I do my desktop research Twitter online and interactive research tukola nga tukwata tusinkana abantu abenjawulo interactive research at times we explore research mu luzungu omuntu wajogera noga let me see what is happening kati nga ebiseera wiiki emabega natuse ku Saturday Friday yange yonna nagisinga nga ndi mu maani but ngadde nkola exploratory research okunoonyereza okwenjawulo and when I did explore and also did more interactive so interaction and kituyamba okufuna biki ebiri ku ground ddala ebituufu omanyiize obuzibu bwabwe nnobo obunafu bwange saagala kukyawa Muhammad oba John lwakubanga baŋŋambye nti baŋŋambye gundi eyo omubi n'omukyawa nnyo ate agamba ayinza okuba emubi okusinga oli ye gwakugamba nti naawe obuzibu bujira nakati kiba kikulu magezi takes wisdom to understand kutegeera nti sina kugamba nti John mubi oba Muhammad mubi nga sinaba kukolagana naye era naffe obusiraamu era waliwo batugaa toyitanga omuntu omubi gw'otasuze naye oba gw'otatambudde naye lugendo kakati tubadde twogera ebintu bino naye ng'abantu bamu tebalina kubitegeera omuzungu kyayita the context ntegeera entuufu yes entegeera entuufu yeetaaga omuntu afuna akadde n'ategeera abantu basinga mbuuza munnayuganda mugamba waliwo munamufubuuza mukwano gwange ate yali mu corporate institution mbuuza ngamba njanja kuyitako Dubai akoze Dubai liruddawa Dubai weeri so it's the same waliyo jasinganira omuntu ng'ali mu nsinga ezo ng'ojja mubuuza ngenda Uganda nga omuuza Uganda ajja kubuuza nti waliwo ensolo ezitambula ku luguudo waliwo omunambuuza nagamba Uganda eyo waliyo hoteri omuntu masobola okusula kwegamba that is most of the challenges obumu obuzibu abantu bomu bwe tusinganana kakati bireeta abantu obutafuna even from the start wanga kusinkana nga bali what muzungu kyayita in the conflict yes because the culture or the understanding is in conflict okutegeera gana tekukwatagana so nekuleeta obuzibu ono ategeera bibye nono bibye yes kati kyekyo muganda wange kati ogenda ku mulamwa gwe tubaddeko guno ogw'obusuubuzi ngobadde okitegeera ngoba okiraba nti olwaleero emirimu kino kitegeera si Uganda yokka wabula ensi yonna emirimu gikendedde mitono bade manyi kiri wano wokka emirimu mitono ne mu nsi endala okupozi kati nkuwa example amafuta gokka okendera ebbeeyi gebayita crude oil bakolamu refinery nebatyamu amafuta oteka mu motoka n'ebirala wakendera ebbeeyi waliwo emirimu gyesalika so tulina trillions of dollars
dollars mu tuzayita mu Uganda oba mu sina bukadde bokka ne mu bungi bwazo ezasalika bakubanga n'amafuta ga Kebbeyi crude ya Kebbeyi ku national price ebikola amafuta eri bikebbeyi n'ate galinnya bulinnya kati eno galinnya lwakubanga ffe the cost of transportation okuva gye gali okutuuka gye gali usually ebintu byonna biba bya wansi nsi ezimu zikola ebintu ebyo naye ffe kakati ekireeta obuzibu ti kati muganda wange nga gwe jagende Dubai oba jagende China ogenda ogenda Dubai omuntu wakiguze China n'akiteekamu transport factory gyajjeeko yaguze dola emu n'akituuse Dubai n'akitunda dollars 3 oba 4 akiteese mu dduuka ali n'akitambuza kati gwe naye n'okijja n'ogamba ajja kukiryako 10 ku 10 kituukira ku dola 6 kane gavumenti wetuuka negana naye kanfuneka omusolo nsobola bayimirizaawo okola enguudo n'ebirala mu kkubo muno mwempise naawe infrastructure eno gyokozesa nguudo ani airport n'abakuyamba naye tulina okubakola ki kayina okuggyako omusolo kati ogera okola ebbeeyi ekoze ki eyongedde naye nga oligina ogenda mu factory oba weya amafuta nomugali cheap but the cost era mukama aba atuyambe naffe tufuna amafuta batufunye refinery wano ojja kulaba nti amafuta ebbeeyi ejja kukendera ddala usually obusubuzi obusinga okuleeta obuzibu ebbeeyi y'entambuza y'ebintu so eri ekintu kino bwe kigwamu kebbeeyi katono n'emirimu nga gyesala yes emirimu gyesala kati ekiro emirimu gyesala lwakubanga nti sente ziba ziyingira nazo zisalise kulaga ekirala tekinologi tekinologi liwatwala abaana tibagenda mu marketing bagenda walabanga batambula olwali omuntu ajja tuka ku Facebook ateekeko akantu ke ateekeko batetegera tuwali atuzeeko nti Alibaba kwa example ba Amazon teta akuteeka wano bantu batambula street ku street kugamba nti Amazon gyali ajagenda ku page ya social media naba Facebook or Twitter or whatever mwalabe links au optimizing omuzungu waita optimization or boosting ateekemu wasasula naga akalamu kanja akabere Uganda nja akabere Burundi nja akabere Congo abantu ne bagalaba umunadda ku line n'atumya n'akwata smart card ye n'ateekamu enamba ne bajjako ssente kino kino kijjawo emirimu gikendeera era emirimu gijja kwongera okukendeera tekinologi weyongera okukola ki otumalamu amaanyi no that's emirimu gikyayongera okukendeera tekinologi gyagenda akola kati kituna okukola kintu kimu naye tugenda ntufokasinga nti twagera mu agro processing it's a good area but nakyo tekiba tuwa mirimu nnyo mingi egyo kati ngaffe bannayuganda tulina kukola tutya tulina okutandika okuyiiya okuteekawo emirimu egyaffe kutondawo egyaffe teekawo egyaffe ne tuddayo mu bulimi nange kasaazi mundi mulimi era weekend ade mbadde mugala emotion nade mulaga naye ntandise omulaze ennimiro mulaga obulunzi tulunda tutandika okulunda oli munakaseko olunda munakaseke naye nze kulunda kwange kw'abantu lunda n'abantu because kyenjagala pasi yange mukama aziwanyimirizaawo nampa ekyokulya tate njagala n'abantu bali bafuneko nsumbawo ebisolo netulunda ffenna so ogenda mulamwa gwe twabaddeko ogw'obusubuzi mu Saudi Arabia nti olwaliwo for instance njakuwa example tulina ekata Oman yokka Oman yo batya nnyo tulinayo abakozi abasukka mu mitwalo 2.5 emitwalo 2.5 kitera kitegeeza ekimanyi district number wa constituency number juzi wano bamwiru nabeetabi kati wofuna abantu abo emitwalo 2.5 nga bakola tolina baleka kukola bokka olina obbabeeramu olina obbateekesira noteekawo systems wekibadde ne Saudi Arabia twafunanga abantu bafunanga order abakozi kati kiri mu Saudi Arabia kintu kimu nti emirimu gibeerawo ejjo abadriver babano neeno mu Uganda ne babatwalayo abakyala tebavuga motoka so omuntu ajja kwagala omuntu avuga emmotoka agenda amuvugire mukyala we abaana ku ssomero mwana emirimu egyo wegiri
era n'ekirala nabadde musanyufu nnyo waliwo kampani gye bayita Almalai eyokulamata eyaga kati ndoze egenda mu bakozi mukama abatusaasidde mwaka gulenzi ogenda mu bakozi 14 abamu bajja nga bali bayonja buyonji ne kati nakozi ba sales bali bakitunzi yajjanga kirina kati bona abalala nasinga mu ddwaliro bakyali musi agenda eddamaamu abana bantu basanyusa si baana Saudi Arabia omanyi olusimba visiting kye kimu ekiba what we call inspiration nakulabako abasajja baffe baavaako enne bakukyalirako oluzungu kanale mugisha namwe bale nnyo n'ogo muyamba okutangaaza ate ekirala ekireeta obuzibu kisooka kinyaga kutegeeza eggwanga n'abantu okugwa mu mikono emikyama kubanga olwali abaana bagenda omwana n'abantu bagenda e Saudi Arabia bali bayita bagenda mu mikono egy'aba Nigeria. Ekitiibwa okusinga omaani eno ogiraba Munnayuganda bw'awulira omaani awulira asanyalala ate ze wentuuka omaani ebizibu mbaddemu bwe tubitegeera ewali emitwalo 2 n'ekitundu Munnayuganda tewasanyalira nakola platform neteekako omaani namba yange netambula buli muntu ne bampeeza inbox nagamba sijja kukyusa namba nejja kuba nti kanfuuka singa ekizibu ki kati ebizibu obisiŋŋaana ebiri ffe ositampa omwana n'abasiŋŋanya abasinga bali basanyufu bamu basanyufu si bonna nogamba ebizibu ebiri ye ebizibu bireetebwa kitya tetunaba tulina okukyusa watukola mu luzungu kyetuyita the paradigm shift or rethinking a strategy paradigm yentegeera entegamba okukyusa entegeera yaffe kati entegeera tulina okugishiftinga neva ku kye tulowooza wetuba tubadde nti kino kintu kibi kyendowoozamu kintu kimu nti buli kimu ekibi kibaamu ekirungi twagambaganye South Sudan eyo mbi nakulyayo emyaka ena n'omusobyo nga gyoli kuva mu 2007 naye buli omuntu agamba South Sudan mbi nagenda otuukayo nga naffe abantu abaffe balina obukyamu obukola ebituleeta obuzibu abaveeno ne bagenda wali abagendayo naye omulimu gwe gamba kangene enzibu mu Sudan kyekimututte kwegamba naffe nakwatanga nabangi kubanga nzinabateka mu office ne bagamba olusi nakolanga ogwo nempuliriza sayidi nenga mwetondere otamotemera agenda akusibwa lwakuba kyokoze obuzibu bwakuziwakoze ki so ekyo nekibeerawo naye ngaekituufu kiri nti abakolayo ssente bakola ki bazikola kati ngaffe gavumenti twalina okuregulatinga tulaba nti the criminals abagenda n'egundi embi tulina okubajjawo ne gavumenti enina okuba nti nayo tukolagana nayo eraba nti esobola okugjawo abo aboonoona agenda ng'ayonoona ekifaananyi ky'eggwanga yaba alina okukyusibwa kati okuwesira nga eya Saudi Arabia kikulu olwaleero tuteekawo systems naffe kampani ereeta omwana eri tugenda tugikyalira kampani emujja wano olina ebisaanizo neyawano eyawano bagikyalira weziri neeri n'ogikyalira wano ministry ya Labour ekyala bikokuwa ebayita ijazi license n'ebirala kati obuzibu tulina nti bannayuganda tulina kutegeera companies ki enambulufu ezirina okukola omulimu ogwo tulina kampani 8 wano naye abantu osatu baki tebazimanyi kati omuntu ali ekawempe bambi yesingana ng'omuntu ali ekawempe yamulaga amutwala Saudi Arabia amutwala mu lusimu ki amuyisa mu makoona kati olusimu babayisa abatwala Dubai ne bakunwa visa sima visa nagenda Saudi Arabia kati naffe nga gavumenti kitukaluubiriza otegeera nti Nakalembe alina obuzibu mu kitundu gyeyalaze atutegeezezza naye tumubuuza nti ekaani yakuleeta agenda okutunanga tumuteekeko akazito atutwakinge nti yakuleeta ono atuyambe atubulire ani office ki oba kampani ki gyeyakuwa eyakuleeta mu Saudi Arabia katuga mu kampani yakuleeta tutwakinga tuba twakulamba Nakalembe tumugamba twagala kampani tuteeku pressure but ogenda okulaba nti abantu basinga abantu abamu big number abakaaba ennyo ogenda okulaba nga gye bayita mu luzungu baba traffickinga
ayise Rwanda traffic lugudo niye kibaita human trafficking baba kukusa nakuleta mbuchamu. Programu Mukeze ensonga semasonga ndine omukulu Migadde Habibu aba tuli mu studios olunaku olwalera kwataganya ebyensubuligana mawanga agenjawulo ennyonyi ni ddala kulaze enkolagana yaffe n'amawanga amalala ffenaffe nga bannayuganda tweyisa tutya era tukoze tutya tugenda kuwumulamu katono nnyo bwe tukomawo tutandikirawo wennyini tulabe embeera nga bweri. Okay, kulika nnyo naffe mukuumulamu olutimbe kwokyali lw'emirembe Salamu TV. Wabale tulaba era wabale kubeera naffe ebbanga lyonna tukusuubiza okutambula naawe. Bino bye tukuleetera bye bikyusa gwe. Omuntu okukyuka tolooza nti gavumenti egenda kukugalamiza oba ekutereeze nedda. Tukuleetera ebintu bino. Oyinza okuba ebitundu nga 85 ku 10 toyagala biwulira naye ate bye biggasa. Omuzadde atudde waka onoonya obukadde 5 osindika omwana wo mu kampani oba omwana we yakusomeddemu maama ekiri e Dubai kikola ekiri e Saudi kikola oba Oman onoonya busente naye oli mulambulukufu gy'oli gy'alaga otegeddeyo. Tufuna masimu wekitiibwa Migadde Habibu nti omwana wange bamujja ku mukwana akeedi nze gwolaba wano ng'owamawulire bantambuza mukwana akeedi paka lwenjimazeeko nfuna esimu ez'enjawulo kati nga ffe oluusi baali balabyeko eyo nagamba mune tuyambe ka message nokira mukwana akeedi noonoonya abantu. Obuzibu obw'okukukusa abantu buno mwami Migadde kye tuba tusooka okusalira amagezi. Munnayuganda akulaba gwe ng'abo baddemu olabye ebizibu byabwe naffe otulaba n'embeera tukoze tutya ekyokukusa abantu. Yes. I think kyengeza kugamba buvunaanyizibwa bwaffe ffenna ffe nga bannansi. Omuzungu kyayita collective responsibility. Yes. Oluzungu collective responsibility buvunaanyizibwa bwaffe ffenna. Kyobulaba nze ngamba nnyo abannamawulire ndi mweteefuteefu okwogera okubabuulira ebituufu gwomu anti bwe bawulira olwo nabo bategeeza abantu ebituufu. Bategeeza abantu ebituufu ffenna tugenda kukola ttiimu etegeeza abantu ebituufu nga ennamba yaffe ekola ki eyiyongera. Olwali abasiraamu bameka olowooza mu nsi yonna? Abasiraamu bali mu zibiriyoni. Tuli mu biliyoni. N'abakristaayo bali mu biliyoni. Yes. Niye abaatandika Nabbi Isa n'atandika Injiri yatandika omu n'abandi ba disciples 9 ne tuba Nabbi Muhammad najja n'atandika mu ngeri ye n'ababe abagoberezi. Yes. Kati olwaleero ensi yatandikira kati bwe kino okubeera collective responsibility buli lwe tuteeka obuvunaanyizibwa bwaffe mu erinnya ng'enjiri enakuba collective responsibility tulina okukwatira wamu ffenna ne tutandika okulaba nti ekituufu tukibuulira tukitangaaza buli muntu. So nga bw'ogambye nti abantu bayita mu moolozi baanirwana and obuzibu obuliwo mulimu abatali bannayuganda abava mu nsi endala bakukusa abantu ate abawala nabalina akatuuka omaani nakapapa nenkajjako because mbadde nadde nkimanyi kubanga kyabadde kipya naye kyasingasingayo abaana babiri bannayuganda babiri n'abalala nadde akufuma oyapo nesingana bangi bali awo nenjogerabo ne bali awo binadde bantiddemu babala nembasemberaga ne muzze mutya ne bampa amanyi yawaleese e Uganda n'omulala munnakenya. Kati tulina abantu tuwogera kati ino abantu bomu batyo kyogera kubagamba nti obulamu bwabwe bujjagenda mbutyabaga wakubanga abantu bamu bafuna nnyo ssente mu trafficking abantu. Otwala omwana nti bakuwa 13,000 eza dola. Kati omwana omukyalo ogwo otutte n'omuteeka mu matigga. Matigga gatya
bwatuuka eri oli gw'omuwadde talina amugoberera mufaako wabula alina kukozesa muntu oyo mu ngeri yonna afune ssente ze zino gw'otunze kitegeeza tubanga bazee mu buddu okutta omuntu omutunzi e Kenya oba e Rwanda oli naye alina omujja mu ssente ze zakuwadde amutunda e Saudi oba e Oman oba e walala ate obuzibu bambi baganda baffe abamwera obutamanya kabina butamanya yes because benasinga nnyo nga tebamanyi bambi nebabuuza muwala babiri nasinga nakapa mu nnyonyi ngenda immigration yes nembaga mbuze mutya ne bambuulira kye kibambude kyade kipya bya bulijjo ngezazaako kulwana olutalo lwa trafficking tuli Kenya bannakenya yitirivu sole tuse bannakenya abamu si bannakenya bonna kozisaagala kumulisa ggwanga kisusse mu abamu kubaza abasinga kati ogenda omwana bayita Nairobi yes abamu teri ayita Ntebe ng'agenda Oman teri yes mulubabo yabati era bandaze namba mandaga nti namba ni adi munnakenya kati bona aba Nigeria abamu abali wano nga bakukusa ate bannayuganda bayise Kenya nibo bayise Kenya batwala Oman kati batwala Oman bwe buzibu owulira nti abantu bakaaba ayise makubo maneri tamabategeera bamuleesinga biru kye bamuwaddeko okutuuka eri ng'oli amugezi omufuna amutesemu kumpi $15 eza $. ayino zikolerera wabala nga gwe mwami ali bakutuusizza omuntu akutesemu mwami Habibu akutesemu $15 azeetaaga ajaga agenda okole oba ki nino kikola buli wonoogano emirimu ne bagikupika okole senzi bweki ziveeyo kati jjukira tonawo okuba mulanga oluusi gw'olina okukubira enduulu ye yakujja e Kampala okuconnectinga ku Kenya wokubira omulanga ng'otegeeza singa bakampala entuufu eri e Uganda okikubira omulanga nga munaye omwana oli omuntu oli omwami oli oba omukyalo oli kati awo bwokubira omulanga okubira ono eyateekamu ssente abanja oli ku nduulu okuba naye okubira abanja bwoddayo n'ekibooka azikkuba kuba olina okumalayo oleeta kyejo n'okuleeta ssente ze kati katyabaga bwe buzibu obuli awo kati katyabaga abaana abasinga abawala bava mu saidi ze Iganga Mbale I feel the pain because at times they get to me. They have a number of them have my number. My number saturated. South Africa, where UK, but I don't. Nchebaza mukama. Nti at least chimpo okutegeera. So kyali ewamu ne Saudi Arabia byali. Bajjanga abantu bakugusa. Ubasingana ati alina mukwano gwe Saudi yagize nawerayo omwana. Kendo kiroti ngaliria. Yes, ali mu gundi, ali mu chipo, ali jofu wala kilozi mmeka. Katuna bwotandikira na kunyonya. Nika ne sawa zino. Tulina tutandikira. Sisi mtenika usekawo. Ali wakaba. Tugamba ali aha. Tube ani akuleta. Security link. Oba company wajita oba Middle East. Obani. For example, company zimwe zenjawulo. Yes. Natubya Middle East. Wategedde contact number gundi onaka. Even talk about Middle East. Twagaze da office wa company eyo eri Saudi. Okunoonyereza onaka chichi. Kale sawa zino tuba controllinga. Nti bwogezaako munnayuganda waffe n'akaaba sisi tuteekawo tukuba blacklistinga oba turespondinze bw'oba togenze mangu kati nga mabega kaawo twafuna omukyala yafuna obuzibu newe twagira mangu kuba kampani emaika tukontrolinga because abaagala emirimu tugikontrolinga tubagana netubakyalira eri yes officer gamba tutokina tolina SC tolina buliri bulungi toilet zone chafu omuntu bajja kujja wano banasi baffe badde bakole mu toilet enenchi batukosezi no buchafu balwale atabamu abakyala bajja funa infections bafuna infection tajja kola ate tolina ddagala nawe kiyamba gwe ajja ogenda okulaba nti okula naye kati atuteekawo ng'essira nti buli office twagalamu munnayuganda abeeremu kubanga ategeera olulimi balirogera tulina companies ennungi kati nga obusamasiko Saidi n'endala baziwe
kati zimu zenjoga ngo Saudi Arabia nendala mweziri nga bakubira mulimba na Uganda bakola mu radio ngera ffe tulira kisinga no singa na katika mwala banti plan omuchaba waita plan inabalala mwabala ku bagina mu companies zimu bakola kakati bategera olimba na Uganda babadde ki afunye obuzibu nataka kutegeza kati ona amulimba boyfriend amulimba kati namutandika omu advise omukasolinga okumalako contract era bwe nagamenti era abamu watuuka wali abamu goloza kati basomesa syllabus ne modules nti abamu golo yabajjanga ayagala million meka bili ate Uganda akoleka business ne bajja yes kati olwaleero argument tulina omukozi w'omunju afuna alyale 8 zemmeka nga bamuliisa ne bamunywesa kale lwafure ziwenti mitwalo giri mitwalo 7 oba mitwalo 7 buli mwezi kati mukyala Nakalembe oba omwami Habibu yava Samuel yava javudde nga ye dream yo okukola ka restaurant milioni 3 babika olwo agenda okukola emyezi 3 waziraba sente zakolaki zitanso okuwerawo kama tulina confusion ya bintu bingi nnyo otandi kugenda bintu bingi ogenda okulaba nti bintu bingi nnyo naffe tetuli balambu tetuli beerufu sigamba naffe ffennyini n'ebintu byadogera twatogerako nti abamu agenda n'ajanga bamugambye nti waliyo golodi bamulimbye ono bamugambye kaze amukukusizza olusi yamulimbye genda kufuna milioni nyaki tofaayo ze leeta milioni 10 wano zengenda kutwala Saudi Arabia bwe kutwala mugagga ayina golodi bamulimbye ogenze mu bukyamu mu kulingiza bukyamu n'ebyakuwadde bikyamu kati otuuka eri otandika okukola ebikyamu kubanga wajidde mu bikyamu ekidira kiki awo temusobola butasowa okola ebikyamu kati ate batawamu baganda bafamu tebamanyi wali ti abantu abamu balina kamera CCTV kamera eraba ekulaba nti obadde okukuta okwagala kino ovudde eno n'okuba obaddemu engalo abo bo mbafunye mwebali mu bungi bwabwe ye bamugambye genda golodi oba mulimbe tulaba nti gundi omugagga oli omulaba naye yatukola golodi era gwotuuka nti onooneka kyoba ofuuka singako kwegamba okukola nga takiinaamu mu bwongo wabula kyalina obwongo okola ki ekyekyo kyamu so waliyo abantu banyo otufe abatuwa amaanyi bootuukako n'agamba mpeereza omwana kati n'omukyalo omu newenjoga erinnya erisooka bamwita Christine sijja kwogera lidala namutegera pati samu yagendanga mukozeera nina agendako mu bukyamu bwatyo bamukukusaako naye ebyo ekyo najja kwembasi twembasi awo n'abeerawo samu netumukuumira tula tubakuumira because omutima gwaffe tosobola kugoba munnauganda anyhow like that katubakuuma nefuna abazungu ne bajja bagamba bane twagala mukozi bazungu bamirundi ebi twagala mukozi ne competition netuuka ne bamutwala kati afuna lyalenga kumpika 7 ali mu ssente kati bamuze ne bamusomesa kati afuna masters mu cyber security kakati ne bamutwalako ne mu America kuba atuka nafuna akajanja nagenda mu America gyembazi nkola ne bamutuusaako mu America n'alabayo n'abeera mu America n'agamba ate siba kubeera yeeno zeefuna ziba zijja n'agamba twakutegeeza kitegedde n'akomawo ebikola n'akola kati akola dreams azirina kati akola amaka 2 oba atwalira abaana okuzannya bamwagala kamanya oluzungu noona amaka gaali mubana ate tebalina baana balabirira alosi bazoga tugeze ku safari Desemba nasigala mu maka bamukubisa emirundi 2 kale bamwamunaaga twala tulina okuwa tiketi okuddayo tujja kuwa tiketi tujja kuweza tiketi gwe noomanyi oba onoddayo watuddayo oba osigadde tujja kuweza tiketi tukuddabolingemu n'omusaala kwegamba byansi byonna ebibeera ti n'obukozesa mu Uganda obamu n'obuzibu mubamu abalina obuzibu nemberamu ab'emitima eki lipooti za bantu banyosigala omuntu agamba olusigala mwami mulabu agamba aze ngenda Uganda ngenda mbalala tukola ki ninayo osandula tumuzimbira ennyumba enjakola ku bazadde be so you see n'Oluganda ne batandise okola ki so now tulina extremes olwo bali abakaaba ne bakaaba nga bali genuine
ngolusi waliyo obusobi waliyo obuzibuzibwa nabo bali abakabanga lazima butuufu bwe balipirese kale tuba abali abasanyufu kale tuba nga focus yaffe tuli nti bwoba olwana olutalo okufuna ekintu tolina kulowooza nti ogenda funa. It's not always a bed of roses. Even the rose kamuli bakatata mu Luzungu mu Luganda akamuli ka rose. Akamuli ka rose. Olusi kabera ka amaggwa. Wenzo okufuna akamaggwa. Akajo okufuna ettovu. Akakwata obubi okoze muki? Akamuli ako nokakwata obulungi. Kati mbangamba nti mu process eno yonna sisi kuleteekawo nti n'abagenda okukola buli abantu babanga excited. Omuntu Mwarabu bondi na company Mwarabu nebagamba twagala abantu ne bavuga zibbaasi nezikamunye nezigenda ekanungu nezigenda bulemezi nezigala mu kyalo nezitika buli muntu kuba waliwo besingana nga kwanza oluzungu talumanyi tera kyamanyi nokozesa paasi yamasanyalaze yakozesanga y'amaanyi akatole amulese mu makage alina okukozesa ebyuma ebyoza ekyuma ekyoza ne pass ne steam na biki tafunye training otegerawo ntikufuna tafunye training ayodde buyozo lokuba eri basabye watandikira okwoche saati ye sajja yaguze saati akanzu yagyokyeza kujuma bagamba kirabika atajjukira no limit mukwataganya tomusomesezzaako buli basic mu Warabu n'okumubuuza ku makya tusobola mubuuza omutunulira butunulizi oli tona basic tolina akakatubwako mu lulimi lw'okwogera tolina tebakusomesezza bimbi betwagala nti kufa omuntu okugenda musomese tumusomese okukozesa paasi mukozesa paasi byagenda ku bisophisticated bali bye balina eno si byabaddemu tafumbisa sigiri oli afumbisa gaasi afumbisa kuuka sina gaasi afumbisa amasanyalaze olina okutegera nti olina ogajjako gakendeeza otyo gakola otya oveni ogikozesa otya ojja kukwata ekyennyanja okiteke mu oveni kisiriye omusajja yakiguze sente ye okwate ekintu ekinagenda mu deep freezer kukiteke mu deep freezer kikwatire olwo kirabyeko ng'omuntu ng'akwasa ebintu ebinagenda mu deep freezer n'ateeka mu deep freezer kati gwenze mulyaga gwamukozesa otandika n'obuzibu so mulina enkolagana gye mutaddewo okukwasaganya kampani zino okutraininga abantu abagenda mu bantu tukendeeze ku buzibu emisango kyetuliko era kyetukola era ng'akubira omulanga munnayuganda yenna alina obusobozi hagulewo kampani alina obusobozi ng'ali profession kampani etwala abantu ng'alina okubasomesa okubateeka mulamwa because kyenjagala kintu kimu kati kubuulya muganda wange bw'oba oyagala okuggyawo abatalina busobozi olina oteekamu abalina obusobozi okukola ekyo ekituufu bw'oba oyagala okuggyawo obukyamu abatalina busobozi oba obukyamu abatalina obusobozi kuba wali abantu basinga bakola zi kampani abamu bakola naye ng'oluusi entula yaabwe endala baagala sente za mwangu ayogera kirala omugamba omuntu omwana nti mu training enaku 2 we mu kino ayagala kwata sente ziri zitu amwana atuke mangu amugamba ogenda mu sente azifunye kati nofunamu omuntu abantu balina olumiro fast olumiro eggwanga n'ekifaananyi ky'ekintu ate olumirirwa omuntu because what you are dealing in kyetukolamu kwe kutambuza abantu balina obulamu si kutambuza n'ensolo zirina obulamu kubanga era Kurani etugamba n'oba ogisala gisale bulungi kutambuza luku walwakala kati tulina okutegeera abantu tutandikala nabano kampani zino zitandika okukyusa obwongo tutandika okutunuulira ekifaananyi eky'omu maaso otugamba nti tulina tageti yaffe tujja tutwala emitwalo 2 oba 3 mu nsi eno tutwale abantu so si kuyoola betusomesezzaako ategeera gy'agenda tuusa abaana abasinga bagenda nabatwala nga alina driving permit ndabye abantu bangi nnyo bantu n'omusinga ng'oli emyaka gya passport ye
bagisika bagisembezaayo ningi okusinga ye passport nkulu okusinga bamugamba nti bagala bakulu ba myaka 3 twina n'abata batemekuza myaka 18 nga bayingira ninga passport bamwanja myaka 25 kati oli akikola collectinga nambe kuleki oli ne bamufunira permit agende nga n'emmotoka Bosi ngamba kuleja kwamba kwano maizo bayitirivu zokola kyonna kyenjawo okula investigation yakola research kufuka mikwano nabo abantu bagenda kuchawa mwami bagamba zo kuchayi simira tabukasaka tunachanchawo mwami Migadde bakuchaye kakati waliwo abantu tetufuna kituufu fenga abamawulire bwetuka ku bantu abamu nga tunatera okumaliza programu eno batubuzaabuza ekifaananyi batuwa kirala obuzibu buno gwe ojeeyo amazima kati ffe eggwanga ng'eggwanga tuliyambye tutya nze naawe mwami Migadde okuva mu ddubi mwe tuli eggwanga ng'eggwanga tuliyamba TV ojo kuteako music oluusi tufune programu nga zino tuyite abantu abakwatibwako ebintu ebyo yes batubuulire babuulire kikino okole mu internal affairs tulinayo akulira anti-human trafficking yes tulina ekibiina abatwala abantu bakola ebweru tulina abantu ku ministry ya local ya labor gender and social development ekwatibwawo ku bantu abagenda ebweru muyite abantu bali mu nsonga ezo tulabe nti tufuna programu okunyonyola baganda baffe baterere balemufuna muki balemufuna muzibu kati batafuna buzibu ne bafuna ebyo balina okufuna ne bafuna obulamu bubatererera bajja kuteekako Salamu TV nabo nga basimayiringa atulanyumirwe naye kati butakola ebyo bambya ne bayasala Salamu TV nga mulwadde ali mu mbeera takola ki eteyagaza so buvunaanyizibwa baffe n'essaawa zino nina kuddayo nzomba ndakuddayo mbere ennaku zange nkola investigation mpola yakwata n'ebitongole bikwatibwako nga nkola buildinga relationship tegeere kiki kozi n'ennamba eyo ministry ya money power omani yegituwa naga oba temutegeeranga emitwalo ebiri n'emeka ate bambi bo lwati bamanyi ne trafficking gye libaga nti biri nnomo ate era mbadde nakyagala dda nsituke ennoonyereze omaani oyo ali atya kati awo kakati nze nabadde musikati zize rambozanya amana ngati bo challenginga babaddeko emusikati babaddeko omwana olwatya amba ati kati tunokola fena tuvuke lugendo lwaffe I'm happy abantu mbali chance ofuna third deputy prime minister yasabye agenda ne minister waffe Janat Mukwaya naye agala agenda omwana twetereza we are moving towards tutambula kati twagala kutereza mbeera tutereze kakati n'ekirala ekiriwo abantu bagenda okukola mu nyumba oba okola emirimu gy'owaka housemaid yes mbaganyo bayita house manager kale kabafuke ba house manager because bamanaginga amaka gaffe yes okiraba oba okay the house managers ba driver nabana abalaba jokola emirimu emirala tuno bategeeza nti Saudi Arabia tebalina kusasula sente n'emu so kampani bajjako esente nimbadde mpulira amawulire sima milioni 5 milioni 6 bakola nsobi buli muntu agende Saudi agendera bwere buli muntu agende Saudi alina kukola sente zifuna passport ebisigadde byonna byabwere ya agreement gye twasayininga ticket bajiwe abwere byonna ne mwatuuka eri insurance bajuko yabwere ya medical ekintu kyabena nti abantu abakola mu the house managers I think the term je tunokozesa because bakozi ate bayimizaawo makaga fe osingana omuntu nga akola emulimu enga gwegambi kati ngoyo mukyala kulisti naye nga ayimirizaawo amaka n'abantu bulungi n'akola n'ebyo ate n'ayemployinga n'abalala abasomi abana ne degree kati tubatwala abantu mu kiti nti bali awo so bantu bakozi tuno bata yake si tubayamba kati okutuuka eri kunakwa kwabwerere Mwami Migadde nsaba tusibule eggwanga ate ngenda tufuna akadde ate nsuubira tujja kukwatagana ku
kintu ky'omaani ekyo inshallah saba tusibule eggwanga Mukama tumwebaza okusooka obukulu. Amina. Because zingamba nnyo abantu tukola si ffe tukola. Mukama yatuwa obusobozi obwo. So siba kwewaana ne nga nti Habibu nkoze nnyo. Mukama akoze kyakola. Tulina okumwebaza ng'abantu. Ate era ngamba bannayuganda buli omu bw'ali mu ngeri ye asabe. Si kusaba nti buli omu akole. Buli omu akwate eddoboozi bino bye twogedde bituuke abalala bitukire abalala abangi. Bw'oba baagala tukuza kukola building a social media platform bagezeeko okulaba nti bakunefuna information. Ekirungi nga tulina munammwe osobola okunkubira direct okuva eri n'entangaaza abantu. N'oba oyagala mpandike article osobola okuwandiika ne tukulaba nti tukola olulimi olwo. N'omuntu wagamba nti ajja kumukyaza atwala e Busoga Joy Radio amafuta ajateekamu gange. Wamaye olubyenkula nti ekyo kikoledde Mukama sijja gamba yasabanga gavumenti saddaakayo. Era we ngamba nti waliwo TV e Busoga wagundi e Busoga whatever ng'eddoboozi okugikaasanya bwe bategeera sebo gungoja kukola. Kakati kyekyo kyensaba neyazeege programu eno n'abatuuliza mwenna tubeyanziza nnyo abafunye ebiseera ne mutuuliriza nga kitubasaba sikusasula mutusasule mu ngeri emu si kusasula na ssente wabula amaloboozi gano gatambule. Mukama abeere nammwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Ibrahim Ali nkwebaza nti wabale nnyo mwami Migadde Habibu bwe tubadde olunaku olwaleero bwetyo tujja kwongera okuwa ebikwata ku mwana wali e Bulaaya eyo ate nonaava wano okugenda ne kampani ki emututte. Kale saba Mungu akukuumira ku Salamu TV tovaawo. Nze Ibrahim Ali. Assalamu alaikum.